Taawo era ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Buddu ate nga ffenna tumanyi nti ku mulundi guno amatikkira ag'Abeene ag'omulundi ogwa-28 tuli waka tuli Buddu. Carlton Scovia Nakamya nzize gy'oli. Ali ku BBS Telefinance Carlton Scovia Nakamya tuli mu Kanyomero buuza omukulembezeewo ebula ennaku 3 omuggalo gwa COVID-19 ogw'ennaku 42 ogwalangira omukulembeze w'eggwanga gulabe nga ate guggwako. Kino kitegeeza nti oba oliawo bannayuganda balindiridde okulaba ekiva ew'omukulembeze w'eggwanga okumanya oba omuggalo guno gugenda kwongezebwayo oba ennaku 42 eggwanga lijja kubanga liva ku muggalo. Twagala okwetegereza enteekateeka ey'okugabira abantu ssente n'okulaba oba ekigendera kya gavumenti okuggalawo eggwanga ddala kituukiridde mu nnaku zino ze twakatambulako ebizibuzaayo ennaku 3. Tulina omubaka owa Bukoto Central Engineer Richard Sebamala era akatubuuzeeko. Abatulaba ku BBS Fina nate mbalamusizza basaasira okuba nti nomwina bammwe ababuze mu budde buno bemufiiriddwako okufa kungi buli wamu ebisanje ekyannamukaaka buyaga yonna genda kyesiiga abafudde covid bangi ne be bajja e Kampala be baziise ewaffe bangi bonna baba baana baffe kitalo nnyo kitalo ddala nate katulabe engeri gye tugenda okufamu. Honorable ebule ennaku 3 omuggalo guggweko abantu balina okufuna ssente naye n'okutuusa olwaleero enteekateeka okugabira abantu emitwalo 10 tennaba kukomekerezebwa ate nga n'abo abaafuna waliwo basindikira emirundi 2. Enteekateeka eno gw'ogiraba otya yonna ey'okugabira abantu ssente n'okudduukirira abatalina? Okusookera ddala nga bwe nayogera emabegakaawo nga bagamba nti nno tewaliwo olunaku omwana wa Buganda lwe yali aleze engalo n'alinda bamuwe. Omwana wa Buganda abeera mukozi. Bajjajjaffe bakolereranga ne mu kaseera akazibu ennyo banoonyanga engeri gye bayinza okukola. Era wakiri bwe balabanga ng'obuzibu buganye bagendanga ne balwana ne bawangula ebitundu ebirala ebirimu emmere naye ne balaba nti bakola. Bw'olaba nti ennaku 42 omuntu omuwadde emitwalo 10 nga buli muntu bamusuubira okuba nga alina abantu 5 famire ze bawaze ze zirimu abantu 5 kitegeeza nti buli muntu baali bamusuubira okuba nga alina emitwalo 2 okumala ennaku 42 kitegeeza yali alya siringi nga 3 olunaku kitegeeza bwali yali talina kyakola ki emitwalo 10 gyali tegina gye kiyamba muntu. Ekyali ekikulu ffe kwetegekera muggalo okulaba gavumenti yateekawo muggalo yali eyagala bwagazi kukendeeza ku bulwadde nsaasaana yaabwo naye ate abaana abaava ku masomero ne badda ewaka baatwala obulwadde. Abaana bwe baatuuka ewaka ne batandika okwekyalira n'okuzannya emizannyo bonna era baatwala obulwadde eri abantu. Ne tusaba gavumenti kyetwagala kyokka kugema ki bantu amala okugema abantu tuddemu tukole naye ekyokuba nti nno tuli mu muggalo tekikyayamba. Abantu bali bubi, abantu tebalina ssente. Ekyannamukaaka ba private teachers tebabawa ssente, aba boda tebabawa ssente. Ba mu Bukoto Central bawaako site zokka ne site zennyini kiwulikika kitya nga gwe tuwafunye wadde 10 ng'oli afunye ssente emirundi 2? Kiwulikika kitya ng'ennaku 42 ziggwayo naye ng'abantu abamu tonna bakukola ki kubawa ssente? Ntyala Nabbanja simanyi oba bw'atuula banga sika buntu okuba nti ebibuuzo ebyo 2 tebiddiddwamu ne report gyaleese okubagadde olw'okuba bawadde emitwalo park Public Accounts Committee Minister era kagende nga kanoonyereza ku ekyo teyayogerako nti waliwo abawa ku mitwalo 5 naye gye n'emitwalo 9 amasimu gaabwe n'endagamuntu tezikwatagana n'ebirala. Talina we yayogerako nti kwolwo esente emirundi 2 kyokka nga lwo abataafunirako ddala mu nnaku 82 abali obubi ennyo. Era ne tusaba nti bw'aba akola enteekateeka eno olulala n'ebifo ebirala ebyalo bagikole mu categories si mu bifo nti no kuba private teacher yava Kabong yava Arua yavaawa n'agenda asomesa e Masaka tafunye ssente. So tugende nga tutuna category by category nti aba boda aba private teacher bano be beetaaga okuyambako. Tusuubire budde ekyokunoonyereza ku muvuyo gw'abaddewaawo nti omuntu omu n'afuna ssente emirundi 2 abatali 2 abatali bantu 10 ate ng'obudde buno amasimu gaabwe gaggaddwa kampuni y'essimu kwe baweerereza ssente ezo.
Speaker yasaba omwezi gumu, yawa akakiiko omwezi gumu okunoonyereza ku gundi eyo kakumyewo report. So nsuubira nti tujja kubeerayo mu kakiiko ako wadde tetuli memba ba kakiiko ako batukkiriza okutuulayo twongere okwetegereza ennamba ezo tulabe oba ddala abaafuna ssente emirundi ebiri bakikola kagenderere oba n'abo abaafuna be bennyini abaali balina okufuna oba baali bannaabwe yali syndicate. Obubaka ki bw'olina obusembayo eri abantu b'Ekyannamukaaka n'abantu b'e Buddu nga toteekera okukyaza empologoma? Obubaka bwe nnina era essanyu etubuganye okuba nti nno Ssaabasajja Kabaka agenda kubeera Nkoni bannaaye obulwadde buno gye buli era abantu bafa era mubalaba bangi nakaakati leero kumpi tuziisa abantu nga 3 ebuyaga nga 2 n'awalala wano gwe bambikidde yakafa ebibaale kati. So mu mbeera yonna tulina okwekuuma ekirwadde kino olwokuba twagala okwekuuma ekirwadde kino muyinza of course sijja bagaana kubeera ku kkubo nga Ssaabasajja ajja ekyo kyo tosobola kyebeera amakubo gagenda kuba gajjudde naye simanya batugenda kwewa tutya amabanga ne masks wakirizo muzambale muzambale musanyukire omutanda naye ate Nkoni muleme kusembera nnyo ate kukwasa Ssaabasajja bulwadde mumuleke twebaza Ssaabasajja ebintu byakoledde obuki Obuganda ebyensoma ebyenjigiri ebyobulamu ebyensimbi njogere kindeke ki Ssaabasajja buli kimu akoze eki akikoze atukuumye ng'Obuganda atukuumye nga tuli bumu akuumye ettaka lyaffe tetuwulirako nti Ssaabasajja Kabaka yatunze okitegedde ate naafe twamugamba nti tetuli mutiitirira ku kintu ekikwatagana n'ettaka era oyo ayagala okuzanyira ku ttaka lya Ssaabasajja asaaga baganda bange era mikwano gyange bazadde bange ab'omu Buddu tulinde Ssaabasajja ajja kubeerayo Enkoni tuyinza obutatumutuukako naye buli omu asanyukire waali ate naffe abanaasobola okutuukayo tujja kweyama obutamutiitirira wadde. Toyanzege olunaku lujja kubeera lwa 6 ng'empologoma ejaguza emyaka 28 ku Namulondo. Nze Carlton Scovia Nakamya tubadde n'omubaka wa Bukoto Central Engineer Richard Sebamala kankubawo gy'oli mu studio. Webale nnyo Carlton